Kulimba industry. Sijina ko nyo comment mu side ya maulire kuba siri muntu wa maulire mulungi mwana mchimanyi. Na ye the industry jitunulira nyo ku side ya music. Maulire bigenda maso binabyo na maulire sibimanyi ko nyo so sija bi comment nga ko nyo. Nina we know kwa kulyo badole no kama na ye mbozi. Nga mbozi. Wojinga mba so jitegera. Pozi ya liyotia. Parasi ya kuwa alienda. Na mutapu ingia kumasanyanyi. Na tukata ambulida ko. Na mteka kone konsa. Na mwa kumasanyanyi alien skin gata ambulida ko kata. Ni gata nisho gabida ko baguru nini. Na mutapu ingia kumasanyanyi. Na mutapu ingia kumasanyanyi gata ambulida ko. Mbozi yo. Ndoza kirungi fenafena bayimbi okuwangana respect ye. Maybe it shouldn't have been like that. Ndoza palace ya vayo ne yetonda bombi bayimbi bakabi bayimbi balungi niyo masanyaze goge galiwa alien skin gatambi ya chile ewa alien skin nabwe nagamba kati ajide ya chaji. Mugenda kunsesa mu kamera zino banaye si kirungi kuba bayinzoloza ati ensonga ya masanyalaze yobanji nafu ya banji masanyalaze sigategeera nzisagala balimba Grunade si mukwano ogwo Grunade si chali wanga search nenga simu ina ko buzibu wandi bado omuvoza kiyatimye wa aliye oba kyali ngawo yali. Sawa kulimba te china nyo echi nkwatirako. Bwati nene na dima inge wa mula vya genze ina kuna masanyalazi. Naya kayo nenda mkwai. Ewa. Kwa toka manti ndo wale nsikine na masanyalazi. Boga laba. Aina masanyalazi. Akola masanyalazi. Akola muumeme. Kwa ina 3 pezi wakua dako. Kabla. Kwa gala. Tegochi ebintu. Kati chande bade kitufu okubanti omuyimbi yekwata ku muyimbi mune nti alina amasanyalaze ngate bonna bayo. Kituufu omuyimbi obanga toyinaawo nnyo obanga toyinaawo nnyo osobola okwekwata. Ne buli muyimbi ndowooza wetubanga tukyogera mu perspective we amasanyalaze. Buli muyimbi alina amasanyalaze ge. So tugambe nti Grunade wamu ne Grunade Mayinja tebayinaawo. Nchonga lwaki banonya masanyalaze. Maybe baina interest zaabwe. Interesting kati. Baina uta inongo limu. Anti kati ya bayimbi tulimu ebi katu wa ukana. Mulimu wa bayimbi na bayimbi. Waji? Mulimu wa bayimbi enyo na bayimbi imbi mu. Kuhu hawa. Zendimu imbi nyo dala. Kone di hawa. Sakala kumu komenti inga kone katugosolo kunonya omuteka. So kufuna omuteka. Mulimu abayimbi ennyo n'abayindi. N'abayindi. Mu Uganda ani muyindi. Tugene mpola. Ogamba abayindi bana abali akali ki oba. Anti mubayembi mulimu n'abayindi. Okay. Minda so ya Uganda. Katiba ani muyindi ani muyindi. Gosolo okufuna opposition ngo uwo. Kati gosolo kwa ulabayimbi mu bayindi. Oba bayimbi ennyo mu bayimbi yimbi. Ngatwogedde ku nsonga ya masanyalaze bangi nnyo bagamba nti nno bw'obeera ogenda kukola ekivu nawe otapingako ku masanyalaze ga pulezidenti wammwe Bobi Wine kituufu era omwogerako ng'olikukola kivu nze nga kwe nkunyonnyodde ebyendongo kugambe buli muyimbi alina amasanyalaze ge nze nina amasanyalaze gange kyova olaba mba nteekayo show yange. Siteekamu muntu mulala yena yena yena, it's my concert, it's my show. Oli yena yena wabaya gado kubera part of my show, well and good.
nebo abera tajinyeze ko kubanze shonte kayo yanga abakuri pia ne bagamba ntino mogera konga ogenda kole chibulo bagamba kagambo basala bigambo byabo tubalina byakola kufano go kubadda oba kwesa opportunity sagala kulimba nze mwagala bwagazingo omuntu simu kwano gwange nyo ntino tuogerezeganya nyo ze ne president but mwagala bwagazingo omuntu era sagala mwogereko waneno mugambe nti era namwogeddeko because nina ekivulu so iyo tuveeyo Shiba wabaya gua. Shiba. Siri muwagizi ndi muyimbi shiba muyimbi munange so siri waneno kumwogerako nga muwagizi mwogerako nga muyimbi munange chali wange ate wa akabi mazima sindi naye muyimbi munange ne bamuwangula ge mazima kato ya galansalirize ekyamuwanguza sagala kyogerako nnyo kubanze siri kuitiki wa bato yaabwe nenze mazima nga manyi nganze omuntu opinion yange Shiba bingi sagala teda bikenga agenda okunafuya siri gye muntu ala nze mbadde nkifudde kyangu nnyo nti asene mumani yozira yazina nyo nasinga sindi oba yayimba nyo nasinga sindi buli kimu yakimusinga namusinga endabika namusinga enyimba namusinga performance sindi no mwagala nnyo muyimbi wa kabi nyo naye sikushiba asibino si bya ddoboozi ebintu byokuyimba mu bitwala bubi kati nze nyimba ddoboozi ebintu byokuyimba is art that's why batuyita bayimbi artists tekiri kwani asinga okuyimba eddoboozi eddungi Fresh gang eri ku kikati. Fresh gang ayina ekivulo ennaku z'omwezi nga 26 January Lugogo. Abayimbi ki abalimu oba olimu bwoweka wasigalamu weka nga kamiliyoni we yasigala mu yeraniranga eka. Ereebeera gundi ereebeera gang. Newe mbeera nga nze muyimbi nze kali mutomanyi eyinza okuba nga mu maaso eyo ejja kufuuka ekizibu. Nija kuva mu Fike Fameica omulala maaso eyo so Abayimbi ba Uganda obutasitula bayimbi bato giba mitima mibi oba butaagali naye bayimbi besitule fani yatusitule kademwa abayimbi besitule kubanga nze nakera ku machanga njagala okuyimba saa balimba ne steri yansitulako kati sagala mentality egende mbayimbi mbuno waliwo okubaawo walina okubaawo akusitula muyimbi munakusitula however bwabanga asobodde okusitula kirungi naye buli muyimbi ali eyo weesitule tolinda kusitula ate kati wewa tebeesobola lwaki bajja mu ntalo lwaki ojja mu lutalo nga teweesobola linda time nga weesobola ero industry omwaka guno ebaddemu obujogoli bungi naye ate gwe ne nkulaba wakati w'abayimbi ababiri nti bakwatagana naye nga gwe bombi nenkulabako n'omu nga mulya kirolex ku kkubo nenkulaba n'omulala mukoze ennyumba spice ne shipa bw'obagatta otya ababiri n'obeerawo mu makkati nga tebbo beeka
Spice no shiba tiba kola gani. Mbade si chumani. Naso shiba ya gani uwo kati zikole na spice. Na agenda kwa Afrika. Ati ze sikola mpala nilako. Ati ze siwala nilako. Hele mba mwino utalo wa mwezi. Sibiba ila mwezi. Nwa waba chali wange nono nga chali wange uwe chikoma. Tiba kula banga zunze vigambo. Novijo novitu wa lady. Ati sita abuza vigambo. Era singana naliwo atambuze bigambo singambera muno mukameranga mbagundi yagambye bwati gundi yagambye bwati ne sitambuza bigambo bino bikome eno kuba mwina ntaloza munzi kinkwata ko so do mpya ayo de yakolo ngoli naye gotile ka unoge de woli naye kikomao kikwano jange era no ntalolo abo mwe mulungambye zimbade cement te bakolagana ebya dala nkubulira tegeza byo sirikide bingi bizeyogera ko Yosirikide bingi biveyogera ko. Tebeyogera ko ati sikola mpalanira ko. Katosa akuntu zao notanika ku ngamba ate kuoli. Goma inti mukwano kwangi. Kuli ya bito mutima ine bigambo byo terese. Ate bitangwa ta kolo zambi wanyo budde. Era ne pireka. Bitangwa ta kosi bi wanyo budde. So ne tuba tubitudde ka ne tubiyogera ko bikomawo. Kuba ebiso okunja byomutima byebinkwatako so byempa nnyo obudde byebintu ebingasa kati ebintu ng'ebyentalo ezitali zange ebitwala energy yange tubadde twogera ku mboozi ezitambudde nayijukirayo emboozi ya Shira Basimba Usman ne Grunade iyo gyogera coach ani Shira Basimba Usman ne Grunade Shira gyogera coach bakoze nawe makata wajja muko Nganzija mutya. Mwana ni batalika ni bagamba. Mwana nsonga zaabu. Sagala zii njira munyo na zora nsonga. Sima nyi bige. Mwana ze. Obati sima nyi chigenda nyo maso. Mbula mbuwa bantu. Sima nyi. Mfanyo kubintuwe vinku watako. Kati nsonga za sayo wiki mani. Shira. Atoli ya fumisori ya chiso. Mbila wabula vivwe nti. Nziba maso. Nti nuleri. Kikitoli kusosho media. Kwendi baga mambo gokubayo okubanga attackinga Grunade wali ogeza ako kuba kusaidia I didn't attack Grunade in any way omugaja lolo yimba biki asamu attackinga yatolo yimba lutwakola nga tangambi oko siku attackinga yimba lali wani kumwe yimba lali luyimba lwe nenalimu so nange ni naba imbi benkoze nabo mbange lokutolo yimba no muntu mugamba Ato tusawa kuta, ato uliumba ya luta angaba vude mchi, muluta lolo wabo luba donga amba kolo ebiso. Ati zanesa akala nyingi muluta lolo wabiso. Simanyi. Ya ringa agama nchia kwa sabwa kwa defendinga. Nesa akala nteke muluta. Aha. Nesa akala nteke, bai nzo kumfumitile ya machupa nga simanyi nengambo wae. Zine chupa kanze ome, nenze oma. Just that, net. Ate neche ya siwagira ntalo. Era mworo lutalo na sali kusaidie. Nyeze okuda ate kusaidie abali abalala. Mm. Siwagira bintu vya ntalo. Ate ufumite one chupa. Ate umaze ufumite chupa. Ate mkoze bichi. Yenabia nabia bali mu ate notoro hii mbambuno. Fetuli mu lutalo. Nesagala nse ntu wale vwetu. Siri vya ntalo. Siri wo child. Nenga Shira mcha yogea. Shira. Mkwa novu wangu. Nemu konsa kagenda kuzi. Inshallah. Kati ajanga. Nga mukwano gwange. Ambaga mashira kasaba ba salama road nobye na nini omuta. Hmm? Kasana kola. Wabira. Salama. Nali mukuteko. Wao gamba mono na muta. Kusengulo kuva kusalama. Leo wagenda ko. Ah. Shira simukwata nga ko mukwano gwange. Era kwenda kwata kunja kupayo ncho bile kunjo ye na mukwata ku kati ne bwemba nsanze challenge ndabanga sirina option okujja ko kuchimekinga sensonga zonazo neza ndibadenga challenge je nsanze minda simbadenga nze sobola kansonga mba strong nga sagala kudda yo je mvudde ya Waliwa kasera uwakolele mchivu ni mchigane. Mm. Bani na bagamba, Fike Fameica agenze kagenda kudda. Wasobolo otyo kwe kumakuma banji nyo, badde ni bafuna ni depression. Ayo vitu vya bulijjo.
tugenda ku show nina kuzalero tina show ze tugenda ho kateri yo bantu obwotegeera nabantu this for example abantu abakola business kino ekifo kyali kibaddewo oko nga abantu tebajjawo naye lero bajjawo mu business mulimu okufuna n'okufiirwa kati nze mu ntegeera yange nkimanyi nti sibu lunaku nti lubeera lwa Sunday mubeeramu olunaku olubi n'olunaku olulungi kiri eri ggwe kukitegeera nti lero sifunye ate nkya n'ofuna wawulira otya ku kivulu kyewakola mu kigaana nga kiwedde sirina bwe nawulira lwa nsonga nkunnyonnyodde nti nkimanyi nti kya bulijjo mubeeramu okufuna n'okufiirwa era neetegeka n'enziramu n'enkola ekivulu ekirala ne kitambula bulungi tekinakyakuyigiriza kyekyanjigiriza nkikunnyonnyodde nti mu bizinensi muli si buli lunaku nti luba lwa Sunday si buli lunaku nti ofuna mu bizinensi mulimu okufuna n'okufiirwa kigambibwa ekyakwetera ekivulu ekyo obutabeeramu bantu nti Fike walina amalala ng'oyita abamawulire mujje tukola intavyu saawa mukaaga ozuka 11 n'obagamba mukomewo enkeera kati nze wegabanga gaali malala nakati ngaina nze ndi muyimbi wa malala sijja kukyegaana naye agotegaali malala kubanga nze siri mutegesi wa bivulu nze ndi muyimbi so ekivulu okujja ng'omuyimbi alina music ekitabeeramu bantu abeera mutegesi nga si muki si mulungi era tekinzijjaako nze kwediti yange nga muyimbi oba tekinzijjaako nnyimba ze nayimba mbu kati awo muyimbi agudde nyimba nakola ennyimba zange zibeera weeziri ekikivulu baba bakitegese bubi omuyimbi ne waba mulungi kisobola obutakola ki kisobola obutatambula bulungi era lwe navaayo ne nkola ekivulu ekirala n'abategesi abalungi era kyatambula bulungi bayimbi bangi nnyo abajjira mu sitayiri yo ng'ovuddeyo naye saawo ne tetukyabalabako olina kyewabakola oba era ate kati ogwo musango gwange ate nze bandibadde bampa krediti okujjira mu sitayiro yange nandibadde nfunawo krediti awo ngamba kyakabi nnyo abayimbi bajja nga bakola ki